Yep. Ita munno ali wala ina. Audrey. Mukungane. Baganda bange batide mujinjagaliza naye ebitambula bitegira naye mukungane tusoke tufunemu ekibozi wano. Bamafia nga bulijjo gwabe bagutandise. Bwe bawulidde ennaku nyeezo batiddemu. Muwere. Tutandike. Hi guys, hi everyone. Martin Ndijo. Ugamba utya musajja wangi. Mukyaliyo. Patrick Kibuka. Muwere mu maje Doni Kaboyo. Muwere tuogeremu. Anyway, sijja kubalwisa nnyo. Abamazaali bwa baganda bange kiri kitya. Muwamawerire ebintu byo. Bannange mbadde nkyali nawe ina lwowulidde ngenda dduba wa muganda wange luno luba lw'aba mafia. First of all, Bannayuganda mwena ngenda kubalamusaako. Nti muli mutya mujebale byonna gye mutuusizaako engalo. Abanjagaliza birthday gyonna babuuzizzaako naye kinkomezaawo amangu. Bannayuganda abandi obubi. Bannayuganda abandi obulala. Bwe mba mwagala nti ngende nfe nja kufa. Nga mugezezaako nga munswazizza mu buli ango yonna munnoonya buli ango yonna munnoonya okulaba nti munteeka wansi. Naye jjo twayogedde ku mukisa nti omukisa bwe guba ogw'omuntu guba gwa muntu. Omuntu ne bw'omubikka ebigoye bifaananagana bitya. Mbuuza sekretari waffe ali wabambi. Ngenda wenzijaawo wennyini. Ndabye ebintu ebiyita ku social media. Nze omanyi Brian sitera kubuukira kintu nga sinnaba kitegeera. Nze mbadde n'abantu be baagula obuguzi okumbeerako way back nga nkyali eri ku reach out emunyonyo. Abantu ne bafeiringa okunteeka wansi. Byonna nzize mbiyitamu wano simanya akubye busasi simanya akoze nzize mpita mu bintu bingi. Naye nga olwo lunaku baaki kubanga nti nyamba abantu. Batrading abakozi bange. Mukole bino, mukole biri. Akasajja tukateeke wansi naye nga nakola ki? Kiki kye nakola kye njagala okumanya. Kati zine ennaku ennya ze nawadde Bannayuganda okuvaayo okuyamba zibakanze. Abalala babadde eyo mwagala bajja kati oli eyo musajja wattu n'amasaati go pushinga bajje bankwate muganda wange ogenda funira muwa. Bankwate kuki?
Fe twamanya omuntu abadda omuntu tumumanyi eyajja agobereranga sekretary wange yonna gy'abadde alaga amusuubiza ensi n'eggulu mubanteeke wansi. Ne mumuforcing okukola byonna bye mukoze, ne mubaforcing okukola zi video, simanya bajje banteeke wansi muzitwale wa president. Nze president namubalekera nentuula wansi. Neera nakyera kikyabatta. Muwulira mufa. Omusajja namuggyako engalo nenzira ku byange n'ensituula eno n'eŋŋamba owange kankole ki kansevinga obulamu. Nze kennyini baali bansindikiddeko wano abantu. Omusajja ne bayingira mu nnyumba ng'era security weeri. Okitegeera bulungi nga security weeri. Omusajja n'ayingira Katonda n'annyamba n'azza bibye ebyo byonna n'ensirika. These are the same people ne bagenda badda ku yakumba ku keji. Soko ndike mbalo okukwataganya abantu bano. Kubanga abantu bansobedde. Mwagamba nagwamu n'enzira ebbali. Naye olwakanzeemu ne ngati ngenda kukola ekitabangawo Uganda mumpe ennaku nnya mutandise kuvaayo na bufaananyi ebyo ebintu nze nabimanya dda. Nejja mwamuteegera ne mumukwata video. Kati mulowooza nti mugenda kunteeka wansi. No, guys, those are mere allegations. Bananga tuba tukozesa abantu they are above 18. Omuntu teri muntu wa Uganda asibirwa wantu wa muntu musimanya bakuta wakutte n'omuntu. Naye waliwo ebintu omuntu byebogera ku Brian era abamanyi bo bamanyi. Neze nabagambye Mukama Katonda agenda kunnwanyisa entalo zonna nzimalirize. Omusango gwenda kola kwe kupaledinga sente. Sente zina paledinga zaali zange muganda wange. Ekibaluma kyekyo nti bo obuntu bwe bakola buganya okuvaayo. Niye ngezeza kubankoze ebintu n'ensirika amamotoka bagabbye ensirise nga ne sente nzisasudde ne bagatwala. Ne bajja ne beekobana n'abasajja eyo abanene ne bagamba simanya mba obuteyinize bintu simanya akoze eki. Omusajja omukulu ye najja n'ayimirira ne ku TV n'agamba simanya omwana yajja n'anzijako benzi. Ani yagamba nze sivangako maka gange nga ngenze kunoonya motoka yonna ekyo kiri ku record. Mwajja wange nga mwagala sente ngwegala genda Nigeria nenkuwa sente ne ba mafia banfukidde abasajja. Omusajja wa mwe namuta ne mujjako engalo nembalekera president nga ndaba ngenda kubifiiramu. Kati ate n'abakozi abange ete nabo simanya mu bategeeyo fe twabivaako ne tumanya nti tupondose ne tumanya buli kazannyo kammwe ke muzzaako mwakwata mu video bungi nnyo. Because you're promising simanya mbuki simanya tugenda kuwa nyumba simanya tugenda kola kya tebo onagaana tujja kukola kiwe tuti. Omuntu gwe mwogerako yabadde ku birthday ggulo. She was doing each and everything. She's live and kicking wali yeyogerera musimaya mama we musibe. Bananga ata I want to appeal ku TVs ezimu. Banange nange nina abantu ebintu bye nabakolera. Naddala bananga abantu I'll come out with these people of Uncut. Uncut mubeere professional. Mubaddeko wange mwena muyiseko mu ngalo zange. Kafuko and the team. I don't attack people, but mu respectingeko ku bantu. Mumanye ebintu nga bwe biri otandise ogamba simanya biki oli yakutte gundi simanya biki. Muganda wange kiki kye nabakola. Kafuko wajjanga muzeeyi wafa nenkwate sente bisitajja kwogera bingi nenkuwa amapoloti muganguzeemu. What else do you want from me? Bwemba nsirise bannange mundeke nagwamu bambi. Kino bwemba nagambe nti njagala okuvaayo kuyamba banna Uganda. It does not bring this. Bannange munswaza, I have a family. Gububa uliro yagala mugati nzo mugati naguvaako. Omugati nagubalekera. Zisente abantu ze mukabira atenze tezali na zamu mwente obati nze zali zange. Nimwe munzitira ate ku sente zamwe wa musozi mwagala okunzitira ko storage. Nabibalekera ne ngamba bannange president anjokeze engalo ne muteeke bali.
Mbera yo mkayumba kange nekola ebintu byange ebingasa ne family yange. This is gone too far. People plotting to arrest me for what? Nti munswaza mujje munkube kubi masasi kigwe. Than okubeera awo nti buli kiseera mugenda kunswaza. Sina kye nakola Uganda. President, you need to take away these people abantu obagala kunzita sibitegeera. Sibitegeera bannange babbe motoka zange ne bazitwala ne bajja ne balimba limbe mu State House simanya mba ya obtained simanya goods ne mbagamba nakwata milioni zange lusanvu mu abiri nezuwa omusajja lituziteeka eweru nabagamba simanya nasasula ku first batch je mugamba zinakwata motoka ezo zagamba nga nazitunda manyaga ngosobola okutunda motoka ngeri manyago obo kadi ojijewa nsirise ebyo ezo zone zimanya ntipoteya oyo mukula naye yeyimiriza wali n'obusuuti ali mukungamba simanya bichi simanya omwana simanya agenda gy'abantu kuku because you are envy nganze nakwata sente zange naye ate mwe mulya z'abantu zino z'abantu simanya za sirimu ezo mbonswaza bwe ne bwe mbanti nakwata ne bwe mbanti nakwata oba kagube mutwalo gumu nengukuwa gwa kuyamba kwa wali tokuyina at that particular time wali tokulina kwa wasindikira babuloka bo nembagama ne parking yange judde noga mutabanyo nesa mutabanyi mwanzala mutabanyi tujja kwejira mpola nze njagala milioni 10 soke ngende Nigeria onfukidde embeera muntadde mukatu mwagala kunzi toba munzite mumuloza nze n'abasoose why are you people wachi mundi bubi we muti njagala mungambe omusango sinze asoose zokuvayo kuyamba banna Uganda navayo na mutima ne abantu banvuddeko ndikati ku banna Uganda zenna ebintu nabivaako nange nemmanya ekitufu nemmanya abantu tebagala gwanga lyabwe okisegera bulungi bye bali mu birala buli omu ayaga kulyamu buli nenkivaako nenkita nekivaako nenkita sigiriyanjo cha nenjita amanda nengata bannange katete muzemne mu nyumba yange nti ate sitimanya bikibikimu oyo kakaiso oliyeyo ogatiriza obufaananyi kishegera bulungi owoza mbu okwegamba mwagala kunswaza my dear nedda sebo sesirina 10 kya muntu kye natwala sente bwange bwalemerayo nestita era nja kutoba mbere watera mbere nga bwe nali kubanga sina nzi gwe nayita banange mpuliranga netamidwa every time Brian White oli ne yesimba ku TV musimanya akutte mama woli simanya musibidde hatred eyo na yachi TV na bwesonyi wasirise ogusajja wogusati amfukidde wogusati oyo musajja oyo gwe musajja gwe bala muggo butampeeke ebyo byonna byobadde musemwayi musimanya mwagala kunkwata mujja munkwata oba munkwata munkube masasi kigwe Uganda emanye nti nagivaamu naye bannange netamiddwa okutambuliranga ku bunkeeke no kikiboba oyagala pulezidenti twamukulekera wuyo gabagaba buwungo olyawo oli mu bintu ebyekiyaye bitategeerekeka mbu olyawo abantu bali gobadde obakolamu ebyekiyaye ebyekisirusiru bakwetamu ne boona beesibako kati nze siri ddala nti nze agenda okubeezaawo man nedda oli ku Brian sitole kiki nabaleka nembaleka mukwate ebintu byammwe mulye sente zammwe bwe ziri balakira mundeke mama tunatya enzikiza tugenda kwebakawa kino kiyitiridde munzirye mwagala kulabira ddala nga munzite oba munzite nze mune Katonda yampa omutima kubanga mmanyi ne mmange yafa ne kitange nafa ne jjajjange nafa kati olwo kiki kye nnina ku nsi abaana bawala bajja kula bana bawasa nga bagamba nti agakawunga bajja kanaaba naawe bannange tukoje insefuusi oba yaki kisibitegeera bwewoddira otya omuntu n'omukwata n'omusiba simanya obbye emmotoka simanya ate eddakiika 2 ate omutadde emmotoka ezo zalina kubeera wali nga bizibiti ne mutwala mu kkooti omusajja oli n'aprovinga nti ddala
emotoka nazitwalira ku bwerere ne bantwala ebizira ne banyongera mwangamba mbusimanya nakuba abantu amasasi nakwate muntu byonna muze munjenjeka bujenjesi story kiki ekigenda mu maaso munzite oluna lulugwe bannayuganda nga baziise bannange abantu baziisa abantu sinza agenda kubasooseeyo nze sitya ne bwenfa leero kanfe naye ate okuswaluka ko kuyitiridde nedda onsirika ogenda okulaba kukyojja kakati ekyabatiisizza bwe nagaye nti munaku nnya ngenda kuvayo kunze kukola ate ekyabalemyo kakati batya okuswala kwabaze bateekateekamu obusente beewola obusente mubalaga mukulembeze nti bakola which is okay ebintu binkwatako naye wemba nga nvuddeyo njagala kukola mu mbeera yange ekyo kyenabadde njagala okukola ennaku nnya zabatiisizza omuwala mwamuyita mbw ajja akole biki ye n'abaddukako ate nadda n'alowooza mumupoye kubanga ye yatya obbasanguza amanya ne mugamba munnange ku lw'obulamu abantu bate baleke muli emupangapanga ebintu ebyekisirusiru naye nze nno kambabuulire webituuse ndi wakufa bannayuganda bonze mpulira ndowooza mbasiibula kubanga bano abasajja nze neetamiddwa oliwo otudde olaba ebintu ntu ebitategeerekeka simanya bankutte simanya oli kakensa aje eri ataddeyo simanya yateekayo ebintu kakensa lwanki ofiirako muzeeyi kakensa twayagala kwomu John Kakasuku yakugambye nti n'omutereyo Just Butezi n'omugamba nze sagala kuyingira mu bizibu by'abantu sebo nze siri bizibu mwe bizibu abaagala okulaba toteekangayo mulimu gwonna gwe nkoze kakensa ku media platform yo kyokka ogamba naawe ova Uganda ng'ate yadde kale ne wembanga nayamba abantu babiri okyegera ogamba nti naye ebintu ebyekya olala wakuba motoka yange simanya ani ono gwe bakuma kiki kyofa kinange ofa kinange kiki kyofa nange video zo mwali codinga petirivu nyingi but which is okay but the person you're talking about wali wano abantu kugamba bintu byakulya kumulyawo kupangiriza kupanga kulaba nga abantu bafa kugamba kupanga bupanzi bwe muti kugamba bwe muwuliranga omuntu obata kugamba mwala banga najja ne gundi yange omuntu ayagala mu Uganda temumwagala temwina kyemumwagaza abasajja banfukidde abasajja kiki munzite ogwo nago gugwe ze sitya kufa bannange munzite nakola musango omusajja mwamukayanira mumulinganga abamuli mu butusi ne tumuwalekera nze ndi ku byange oba ndina ku biki sibimanyi nabye ndiko abasimu basindise mu nyumba nange byonna ngenda bipostinga abasajja ne bajja mu nyumba baagala kunzita ndina sekyuita ekyo kiba kitegeeza ki kati oluvaawo mbw ateteekayo kano simanya bikyakutte simanya te do I look like that tunuulidde ono Anatalia you came into my office Zara neye munteekako olw'okuba babawadde obusente muganda wange zinza okuwaza ggwayo wange nga bwe mulowooza niye omuntu waba takuwadde kintu kikalu nga bwe nakeera enkya ninteekawo kye nateekawo muganda wange tobeerangaawo kuddaawo kusaagira ku bantu bannaayo kafu konfiirako confront mize nabagamba omuntu yenna alina obuzibu jangu wane ne buzige wange ombulye nti Brian nkulinako ki obuzibu ne mba mwagala kunzita ze sitya munnange nze nalabayo ddanga maama wange nga bamuziika ne taata wange buli omu kati kuba byo kati bye bijulidde okyegera bulungi we bijulidde naye nze sitya ffenna lyekkubo sigenda kutya mwaswaza ne mwogera koza atya babatadde mu bukamera ninga mwe mwajjange wange you need anybody nembawa if I said nti nkivuddemu it's okay bwe mba nagwamu kwe tumpa tonyamba tondiisa bannange omusajja nga ngezezzaako kubeebalama
Banange ngezezako okubebalama nkole ebyange nonye ku bantu abalala nzire kwegamba ku humanitarian nzire ku byange neyo namunonyayo oba mwe babagamba president sente yaziteresanze munabati munanzita nze muzeyi namujjako engalo ni mubalekera munange. This my friend who has said the government can use it. No, this was out of heart, my brother. I did this for Ugandans. Teri muntu gwe bawabu sente nazikwata nazigaba bwatyo. Abasajja mubala basinga abantu tebaka ababizibu. Nze nakwatanga sente zange nezigaba man. Nakwatanga sente zange nezigaba tutuve mbintu byawo lokosombo bichi ngusumanya bakwa ani singa goloza abantu bali bubi ne buli gwe bawa yezibika ate bala bo muntu ajjeyo ka initiative akasobola okwata kugwanga bakuba bubi zinalabanga ngenda kulusula mwakaba ebyo mukulembeze nembite nze nalaba abasajja bankwatira wali ekibuli ne bateeka kaawo simanyi otutte motoka ne bagamba nga ne receipts zizino lwaki omusajja oyo taprovinga sente zino nali nsasula zaaki simanya mukoddomi wa simanya mukoddomi wa mbire simanya bichi basajja banene nnyo muganda wange fe tugenda kubbibwanga bubbibwa nabireka kwansina oba kye bampa buwi byonna byonna munnange entuuyo zange ebyo nembivaako banange era ng'omusajja wagawini you need to stand with me bana basajja baagala kukundi amululimi nze siina sente teziri eno bannange tende ziri wa musajja yuli nze natuuka nembayo nezira byange nentuula eno nga ndaba omusajja w'ebisaati oyo anfuukidde ebisaati wakedde kumakya oli kwabo mu video bwa simanya bwe mwakola mbukati omuvubuka agambye munnakunya nina okuyamba banna Uganda nga bwe nabadde nkigambe mwali mwaganti naggwamu. I just wanted to help them. Ebintu tebibatuukako nembaga nze nina akantu kenjagala okukola nga buli omu afuna aye sijja kugenda ku office kati ako kabalumye abasajja baagala kunzijjako bujja mutwe storage omuntu naba mu bunkenke nogera mu toilet ng'okuli ku bunkenke nolaga oli ku bunkenke banange kiki kino baba bagamba ndi mulundi sebo nze ndi munna Uganda tulina okutuuka we tukoma omuntu bw'aba akuwadde waazi genda omusajja wannemerako no planting abantu ewange nobeera ewange nenkugamba wano wali weegana sesiina biki simanya tetujja kweteeka nga bana abavubuka simanya abatasasula musolo ebintu byonna munnange byenagulanga that was tax because everything was taxed ninza n'okuba ku bintu ku myaka ebiri gye nagaba sente nakusinga emirundi 3 oba 3 okusasula omusolo kuba gweripa bweripi kati oliawo ku mutabani wa president oliawo mbusimanya friends of what who tells you bagambye muhozi muzibe wa mumwa tasobola kwekolera bintu bye gobagabe bamogera bogozi ngati wamugendera sani hasiti kumutrainingira gobagabe muhozi tasobola kwogera gogobera kaawo buli kiseera oliawo fulinga banna Uganda nedda kipopulate tugiveeko yimirizawo branding gwe zepala musikutya n'abasajja bonna bwe mukwataganye nabo bamasasi munkube masasi naye nze teri mu bintu byakuddamu kunsiba mankwetu nze mbalabudde mbabuuliriddewo ebintu ebitaliimu makulu ebyo munneesonyiwe muba mwagala kunzita munzite munjavuwaza mutute sente zange ate era mwagala kiki kye mwagala ekisingaawo n'abantu bembeera nabo ate era nabo mubankyusiza kiki kye mwagala ekusingaawo kiki kye mwagala mbawe okwogera bwogezi nti ngenda kuyambako banna Uganda. What was the problem with that? Nga mbadde sinaba kubyogera nga mbadde tembijjayo ebyo ebyekisiru byammwe bintu mwabikwata dda
abana ne bagenda okugenda mu saluni ne babagoberera soko je sefe tusobola ko nyumba oyo musajja mwe bichi fe twagala kantu kamu tukolere ka video fe kiba kiwedde my dear nze munnange sibimba era gululi ebintu byamala kutandika nze nimba because sitia era nali nakakinyonyola abantu nti oli mu bigwa kenyini novaayo ng'oyogera nga bwe mwannemesa nite wadebesa mukisa gwange nze sikumanyi okitegeera muganda wawe waliwo okusirika oyagala banzitenga kiyenje gwa ngamba asirise teyejjusa owange oyagala banzitenga kiyenje nina eddembe lyange okwogera muganda wange nina eddembe lyange okwogera nina tebagenda kuddawo kutusibako bintu bitaliimu makulu kati onani baliawo walololo bannange omusajja oyo simanya kakensa onemeddeko kakensa bw'oba olina ky'ommanja muganda wange noonye ennamba yange obimbuulire onge nti musajja mukulu nkubanja but you should leave people alone. You have your problems ebintu ebyakutwala ku kyeyo kola ebintu byo we sustaining wetereze mupe ku bantu simanya mbo blogging simanya obuulira abantu mawulire si bye byakutwala genda onoonye ssente okole eggwanga likwesimise tukole ebintu ebituzimba nze nali manyi olina mwana muto oli musajja mukulu nakulaba ninda bwa omusajja walina omutwe omunene ningamu omusajja oli biki bino byakola unimeddemu. Do you think those things are gonna put me down? No. I have Ugandans who love me. You can't even get what I have, this viewership. Tosobola na bafuna. Tobasobola. Temulowooza nti buli muntu yenna ekumi likyawo my brother. Petubera yenu ne tusirika, but we have people. God wa abantu abatutegeera. You can't even make what I have made. You can't. Mubera okwesiriwaliza ku bantu abantu mbabuzizaako emirembe gwe babagambye sente ziri mu blackmail. Sente ziri mu blackmail. Oyo omusajja ne bamukwatako bukwase omukazi n'amutandisa okumuwa busoda n'atandika okukola ne yafuuse ejjute buli muntu omufuukidde ejjute gwe gwamanyi abagabana sente mu State House gwe gwamanyi yafiiriddwa gwe gwamanyi gwe baleepinze gwe gwamanyi gwe bakoze batya gendewo omusajja akuwe omulimu. You can't make what I have. I have people. Muve ku bantu abantu mubaveeko. Nze presidenti namuteeka wali bbali nemmanya nti yesigirye enjokyeza yanjokya. Nina abantu sebo gwe nkuluka kensa mu abali awo abagala okuteeka obutesa abantu wansi my brother. Muve ku bantu. Sente tezigenda ko ezo sente ze mubeerako eyo gundi akati mutaddeyo maze okumuteekayo awedde mpedde ki mpedde wa go wankola you made me. Muganangere bana abantu bakulemesa n'obulamu nebwebeewo mota bajja bansindikira ebisajja nga byagala bintu ge byonna mbirina waneeno. Ne abantu mwe mulowooza Brian simanya alina security lwaki abeera ne security simanya muganda wange munne byonna byakugezaako bugeza nze obulamu bwange buzibu lalaba mpa butwa ne byonna binambuuka bibuuke mwe mulowooza nti nze simanya nze obulamu bwange neekyawa dda bali mu
mu bantu bange buli mukozi yenna simanya sente yazijja wasimanya biki simanya biki gwe jangu oyogere bwoti simanya biki bannange kiki what's the problem kiki mumuwoza abantu balina tulina abantu baffe munnanga abatukiririzamu abatutegeera abasajja banzibye nsirise nalaba omusajja omukulu yenna yesimbye n'akasuuti ojo mutabani wange simanya biki muze you have to stop this impunity simanya impunity sabo kimala okutwala emmotoka ne ssente zange now we are brothers ono wagasaati simanya kyoba okola waliwo omusango genda kusibya nakugamba sebo go bagambye ze ne kugamba bamunsibe sente zange naziwaayo I have proof sesike nzibera ku office ya president tuina abasajja abakulu simanya abaseroma abawaayo musolo gogenda kungerageranya mu abo abasajja if at 33 nsobola okukola ebintu ebyewuunyisa kakati olwo gongamba mbase mbali basajja bakulu bongezesaamu bwe mba nze nkugambye buli kintu gwe kyolaba kinnawanga bannayuganda kyavangako omusolo Uliawo oyogera byoyogera tobitegeera na bitegeera uliawo ulega bulezi ga saati buli dakika kulemera ku bantu muzagendo kutwale wa muhozi nzagendo kutwale wani nze kugambe kubage muhozi tayogera muhozi kasiru is muhozi mute these people can talk sigwa mugendereza na kyo mu training ira ne mufulinga abantu muliawo abantu mulemeseza nimero okutuuka ku bantu mwefuula musima leero nafunyeyo ka group muleke ngebyo kulonda bitambulira mu time ne bituuka ku buli district mu budde emere yali tasobola kugenda bwetu mwe mutaddewe musajja mumubuzabuza sima tugabo obubunga bubiri sima tugabo obugunga abantu bafa njala muli waneno muli kuffe zisina kaunga ka abantu gwe kibalamu mbira kodala I know what you've been plotting for me nehemba gambi nzo okuddamu okunteka mu bintu by'ekisiru byekomeranga sina bintu byenkoze at least mugenda kunkuba masasi nkoye bannange nabewala nembewala nenzireri musindisa abantu mu nyumba okunzita biganye nze Katonda yankuma nina abantu abansabira Uganda nziwe mba munda binese twitete mulowoza nti ebyange byangu no ndi mubi nsula bubi abasajja banfukidde abasajja bannanga no gambo ba Uganda njidduke modage ate nga yesiyo bannange tukole ki abasajja batusibye kakanyaga buli akakona ku nyumba nogawo baba nnonye bannange tuli watu kuno mulembe ki tugenza ate mu bya kijambia bannange nze mumveko president bwoba joli eyo nze sina kinakola basajja bo you need to bail me out oba kunzita banzite kigwe nkoyo kubeera mu fear nkoye fiya njikoye bannange nkoye mwemuloza ndi masape simanya lwaki bamukuma byandiko temubimanyi osula kutebuuche bwoti utunulanga gwa kwategwanika ly'eggwanga ery'essente nze sizza wa Bank of Uganda bannange storage omusajja mberedde omusajja oyo abasajja bamberedde balina akakundi awo simanya bamukula simanya baani bali awo baagala kunswaza buswaza bali awo kati tumukole kino wali omukulembeze bw'anaalaba bannange president gwe mwagala okulaga ebyo byonna wache mu paradinge kaana kato ka myezi 2 tinnakakutte bannange ndowooza bantwala oba batwalewa mulyoke mutegere muweweere nezo na video ze mwagala okuleeta byonna nabibuuka dda nenze mbadde mbalinzi I was just waiting for you so Mr. Kakensa genda maaso odiginge ononye ebifaananyi
bya secretary wange nga akyali muto nga obaba mukubi obazimbye atya teekayo yali Brian White. Muve ku bantu bannange, muve ku bantu mwemuwoza talina bantu ani bano babo gwe kakensa nkusiba n'okukola live n'ofuna bano abantu bennina gwe tosobola bakwagaza ki muli basajja bakulu mwebuza magezi mbusimanyi onnyonnyola ani omuntu ateekayo ekintu nga tolina na credibility. Look for someone omunnyonnyola omubuuze Dabane ne mubeeraawo ne mubanoonya gwe bagakolebwa Brian White. Kakati seko oli otya oli mu mbeera ki owange lino ddwaliro oli mu mbeera ki simanya bakukuttewa muganda wange abantu baba obubi nga temubanoonya lwaki temwamunoonyayo Stella gye yali abantu baffe tumala obafuna tubajje tuba police kinze tubatadde bwe tubatadde yamulepinze simanya yamukutte simanya yamujjemu embuto 8. Why would I abort? Kati sente zemba nina ziba zinyambira ki intonotono. Think ngalabi ako kabi mwale mokunsi basibaka ebyemundu byagaana ne bigaana kakati muise mwagala binombu bya defilement simanya jende egenda kujja kale jentwali bannange tuli ku bunkenke buli bwennyini ate buno si bwono omusajja mayinjo oba buno bunkenke bwani embeera esusse bannange embeera esusse ku y'omulamuzi bano abasajja nedda nabasirikirira neŋŋamba kiki zonna meeting ze mutuulamu bulayani kino bulayani kiri bulayani kino ninga nakola ki No. Not today. Sirero. Not today. Sejja kubakkiriza bannange. Kuluno limama kutwala Brian mutwale maiti. Nze nkoyi bwe mutwale ebyange bwe mwefuula mwate bichi. Mwe badonke munveeko mundeke temulina na kye muŋŋamba temulinaawo bonna mwabakwata mu vidiyo abalala ne mbagamba simanya bagambe simanya bali under age simanya babakwata bwa myaka simanya 16 bambi nina obudde obwo nenze ebyo byonna tebindya. Guess what? I'm solid, very solid. Bannange abantu bakusobedde obaviiridde yonna bakudunayo neka space akatono kenina nako mwakala kabuli nga banaimo nako mukatwale atamale mirundi abasajja agezezzaako okuboge ne bana abasajja balemedde ku kibayitira gamba kibakola ki kibayita abantu balemeddeko no muntu bwakutaka you were saying why did she have to say that shit? No, nkugambye wano no gwenno ba mafia tebalina bakuzinga ko ke bali kusanga mu kamotoka ko ne bakukwata bulungi nnyo bajja kwogeza byoyagala batambule bagende nga toyina nagwotegeddeko no obenga gwe balepinze ogende onnyonnyola omuntu nga toyina nagwo binnyonnyola ogende nti abasajja bankozewe bati ne batambula ne bagenda nesebo musaze ndaba temugenda kunsiba ku gaali nganye not today nganye bannange tugenda kufiira mu kibululu tuli ku kikino tuliko kikina tuli ku kikino
Gwene bova mu kintu kwe gamba obo yagala genda ati omusajja bamalire ddala kukulinya wansi bakuteeke wali nga akawuka bakuttire ddala. Badonke bambeeko sebo nedda si leero tebalina na kye baŋŋamba tewali. Abantu ennaku ebalumira mayumba ate balina kyakulya tuli wano tuli mu mbeera etategeerekeka tetumanyi na gye tulaga ate weeraliikirira abantu ate ogattako lockdown kyekiki kye tuliko. Kiki kye tuliko tugenda kubeeranga mu bintu bya kutyatya bintu bye tutategeera. Not the sirero nkoye mukuluka kensa ne timu zo zonneze ezaba basajja babisaati abo oyo bala mwave kumkuwa pocket change. Let him give you some good money, real shit money akwe ku sente ezirimu amagezi o blackmailing abantu ngogenda funamu bino ebintu byekiyayo biveemu golozo genda blackmailing abameka Mubeera yokuti kugatirira bufana nyi simanya akoze bwati simanya would you wish your sister to be like this. Mulina ebizibu gasajja mmwe omuzira gukuba oli ku Brian noonya kasente ko okakole mu mpola otererine zino sente ze mujja ku bantu ku kifuba simanya ze mwagala ku bantu ku kifuba mbakati kiki simanya bonaakola bwoti tugenda kukola bwetu nze sijja kubitya oba ne nudes ze mwagala ezange mujja ziraba temumbuulira nze bomba kla temumbuulira tunabeeranga okutya kati bakutte gundi simanya kati bamugambye ayogere bwati tugenda kuyiiya tutya kati gwe kafuko abadde osuubira nti mungenda kuwa sente nze Brian gwe kafuko kalya ddakadda nze kankubuulye Brian abantu basabira abantu you took my money naye neefunyirira gyo neefunyiriddemu ne baganda baawo bemukola nze sigenda bavuma I won't because I'm not like that nenewe muli kibafumita mu mutima mbusimanya sibe bana abawala bokka sirina byakola bwemba mu mutunulia zezo standard zange zendi ezo. Guys, I've got work to do. Nina ebyokukola, nina ebyokulowooza, nina ne family eyokulowooleza. Bayimiridde bulungi, simanya biki, simanya okutte maama w'omwana, simanya biki. Kati nga mukwata kuki? Mwagaza ki? Bannange mwesonyiwa abantu, mwesonyire ddala abantu, omuntu bw'aba yakusinze, bw'aba akuyiseeko. Bw'oba oyagala genda kunnyonnyola President Yoweri Museveni gy'ali genda omunnyonnyola ebibyo, ne totwalangayo ŋŋambo, gwe gwamanya abbaani, gwe gwamanya akola atya, kati wuuyo weesonsese mu muhoozi oti. Omusajja gwoteekako obudeeya bw'obuwunga tavangayo yadde ogamba abavubuka nti oba kiki oli awo omwesibasibako mu friend zisimanya on behalf ismuwaze mute wewe oba gwe omutwala mu magye oli awo okugamba oli awo obuzaabuza abantu ogaanye weesibye ku butaala jangu sebe tukusibeko balubu boss obeerere ddala mu butaala bw'oyagala mulira ayambye bano simanya lira akozebwa ati simanya akozebwa ati bamala bikugamba wano obusente bwono omwana omugenzi bwabula gwena musajja gwe saga nnyo nakugenda wala gwe nze nakugamba bw'oba weewulira bambine ebyokugenda musimanya weesibasiba mbani simanya abo am going to call kaka simanya am going to call kandiko simanya am going to call siike simanya am going to call who call everyone you want nabo bantu ngaffe and they have where they report temugenda kuba tutugenda kuba mu bintu byakubanga tutya buti bannange tigundi wuya ayiseewo weekweka nedda eno government ya wano omuntu yeewano okwewa emirimu mbusimanya ze ngendo okukola bwoti wano nakuwulira gwagamba aba revenue gwakola ki wano hey Brian hey simanyi mukwate
ati debi ne bivubuka bye mumukwate tulage president security je bamuwa simanya agikozesa ko obstructinga. Do you think a man caught ndi musiru akasajja wakanyunyunta tekachayina na program kasajja katu sajja munyunyunse neza abana nazo kyazagala ate omuteke mbuzibu ate mbo mubeiringe out. Bannange obagwezo sente zikuwomera zitya onyigaba no kubanyigiriza ku boti gowulira nti ye sente woma omusajja omujje mu sente omukozeseza ku biki oyagana oba neza amatoke nazo nga alwa signing no. Tukoye there is nothing here. Abantu nze kugambye nti ono muntu gwenyinza okugamba si mwana muto. Nze kugamba boliri nyako mu ngatto zange mwentambulira muganda wange. Oli kitegeera. Mwe mutulaba bulabi nodde no mugaggo gamba kine nze nesimisa n'abantu. Tusula tutunula tuti. Tusula ku mpiso. Nugamba ate singa nasigalayo mu bwavu. Ate no bwavu nabo si bulungi. Oga wasinga nakola bwenti nebyo nango obyebuuza kiki kiki debula buba abantu bannange zekamba buulire ndi confused newe mundaba bano bana abasajja bannange Obamba wenga mvirize mba mukolokota mutegeere nti kati mwampamba buli kimu mu kitutte mulaga abantu kiki oli no malo okubba abantu nobba omuntu nolaga ennyumba mbusimanya have a house very big house in Kololo you steal people's sweats ne bwemba nakuwa milioni 10 za kuyamba pay me my money omuntu yenna ne bwoba okedde ncha nosasula ku glass eno eba yiyo kiri nti agreement otunze Nze sajjako wo mukula sijjangako wo kabe noyo yassa sijjangako wammwe ngamba noonya. You send people. Shafik nakwata milioni 7 mwabiri nazikuwa cash nojja nozeegana nondetera polisi. Polisi nadira na yuzaamu empapulambu okujjamu evidence yange basobole okuwa emmotoka nosasule milioni 5 but we are fighting corruption. Nze ntya Nze natya daba boyi natya kati bwe bakwatidde munze Brian kati ologwe tusirise abantu batuli bubi abantu nogezaako okudde nogenda okutunula eri nze ne kakesa sikumanyi nakumanya mpulira kakenso oba okesesaawa oba okola kiki I don't know you but please nkusaba leave me alone. I've watched you kuvadda naye nga sikuwabudde kubanga nalaba nga toliimu makulu kuwabudde the way you earn your money ozijja musaayo omuntu yenna enanyigiriza omuntu okumujja mu sente toba omuntu yenna nga you are an hypocrite ogwe banno obanoonyaamu sente mu mbeera eno kati mbunamwe nina bosi wange balamu $10,000 ziba tezigenda kukola milioni 3 tezina tezigenda kuyamba kwasize wanuna if you are to blackmailingire $1 million muve ku bantu ngokola omulimu ogenda guvaamu sisi kulemera ku bantu kubeera okwo so you expected me to look for you young man nedda sijja kunoonya yongerayo ebirala byonna byolina
Muve ku bantu. Nze nkugambye tolina n'abantu bennina. Kyokka oludde ku internet. Olakye bayita brand. Olyawo mulyawo mulemedde mulemera bulemezi ku bantu. Tobalina. Muludoko. Kyovola bakana akasajja. Kapenge kabatwala. Kasajja kabeera ku bintu byansooka kabeera ku minamu ate kadda mu bintu bya kiyaye kudda nsi anko penge ng'atimbye ebintu bitali mu magezi ng'alemera ku bantu. Bugundu ali awo bwatu. Lwaki olemera ku muntu kiki omanyi? Obanywa nabo twasibitegeera. Abantu batusobedde bannange. Tusobedde kugamba tetubitegeera. Mukulu president w'eggwanga muzeyi president Yoweri Kaguta Museveni. Nange ndi citizen muzeyi. Naye abasajja bo nga bandi bubi. Nze nakujjako engalo muzeyi nemba kulekera. Nenzira mu byange nze ndi mu birala eno ndi babubuka bannange ndi mu birala. Isi gye ntunudde. Afiirwa omwana tasula ku malwalo nafiirwa. Nenga myaka kigino gye mukulipolinga. Era example kyeno. Ubusente mbulese bugendedde mu mankwetu nasirika nemberayo nenguma natera abasajja bandi bubi sibu mukuru nedda oba kwogera bwenti obe n'aba treason nga kumacha sikese simanyi naye nze nkubulidde nze njogedde mwatugamba tuyine eddembe ly'okwogera freedom of speech. Akantu kenagambya akenakwe enyezo n'engamba kati wasigadde 3 natandikidde ku lwa birthday. Birthday kwa balabanga gwa balinyidde mu mugaati. Nabadde ngenda kukola byange. Sente zange. Oba ntunze kataka oba ntunze kinempaako bali Uganda byange byetunda byange. Naye bekanze balinga abawulidde raddu. Papa no fananyi simanya wati simanya bali babu bulyo bali abana babatimbye nze singabe saga na kubavuma bambi oze nali manyo ine dini naito ina na dini you don't have ate ezala ye mkazi ya bibye neze nali manyi nti oline dini ate kafuko it's too worse. Banange muberinga ne credibility. Olumu mujja kugenda mukole ebintu nga tebitegeerekese bulungi, tekijja kutambula bulungi. Naye ebyo byaba mafia byebyo. Ebya stera te biriawo ajja kwe verifying era ajja kola ki? Ajja kweyogera ko nga ye. Neyeze ekinuma kati sawa zino lwaki njogera byenjogera. Impa abasajja baagala ku oba kunkola ki? Nzindabo mu kifo ky'okuddawo okumbonyaabonya obubonyaabonya okunkola biki munzite busi ekyo kigwe nze kimanyi obulamu bwange lwenkwesa lweruca mu abantu ab'oku Facebook bafaani bange bakyali bange lwenkwesa lwembala byempitamu bingi. If you're there you think ti Brian aba asirise n'ogwa ku muntu simanya wakola kikale bwemba naggwamu enjovu enjovu bwefa siri mteyenkana kamyu nze ndi njovu bwemba nafa sisobola kwenkana kamyu. I'm passing through a lot of hard time. Bakutisa ne kino akati simanya kiri simanya biji banange nga negezezaako okwewala abantu. Avande ayo. Ndo mulete wanu mu nyumba. Ndikubanga ndi ku live yange Yesu. Okitegeera? Bandi bubi.
baje balabe kigenda maaso basindise asina buzibu nze ndi mugumu ndi solid ye open chumzo wekiriri wagula muganda wange bintu binamba dengezaako kuba nti ntereze embeera naye ate abantu baagala kuteekawo ki mbeera abantu baagala kunteekako mbeera naye I know asitamba buliddeko last time what they did bagamba babuzabuzanga basupporta bangati mugenda bayina okumulaba titayina bantu oli omusajja ategeere and I don't need to put down ku kintu ky'abantu ekintu ky'abantu nzenze bantu ze na ground nina abantu banga abantegeera nze nkugambye waliwo abantu abamanyiso obudde ku Facebook kuno tasobola nakufuna bantu bitano she's going to talk abannyonnyole biki byabadde ajja ayitamu ne babadde bajja kuba musuubiza nefe twabitwala laisi nga temuli twabitwala laisi byonna babitambuzeeyo ne babikola baginenze ne ngamba okay it's okay naye mbuze mpulira nfa bannange ndi ku sigirindo yennyini ndi ku sigiri yennyini bw'oba omanye sigiri esigiri yennyini era muyina okumbeererawo bannange nga njogera ennaku zino kwebeerera muyina okumbeererawo nze mpulira ntya owulira oli n'owulira ono owulira oli bannange era nze muntu omu nedda no kino kisusse munzibye ate era sebo mumeze era mulumi n'okuluma baganda bange ngera bongaiti munaye bannayuganda abamu ate si babi si bonna bambi kati olaba kano kengambye kinage nti ngenda kuyamba mwawo kabassa olutabala nganza agenda oba balinyira mu kiki nenze bino ebintu nabitandika nga tewali angambye nakuŋŋamba naye bafa bawulira bafa bawulira bafiira ddala kugamba ye president waabwe president bamufuula kaduuka kuddawo kutwalayo bigambo bitaliyo gundi akoze bwati gundi simanya agenda kukola ki gundi agenda kutuswaza simanya biki Chichi. No, that ayingire. Yes. Seda. Jango yogereko n'abantu bano. Babagwe nyalwe nobatuulemu babulira embeera gye tuzze tuyitamu gye tutandikidde n'ebintu nga bwe bizze bijja bikutambulira bannange wendi nze nkyaliwo nonno naye kabakwatemu
Mje baleko. Yeah, sorry I've been sleeping. Sorry about my puffy eyes. Yeah. I just had them celebration yamanyi, so yeah. Celebration yade yamanyi. Abamanyi batubindeko, abatamanyi Peter Stella Nandawula. Olivia Alassa Stella, please clear Brain's name. Let the girl talk, man. We want to go to Marira Budde. Amazing, you people. Okay. Yeah, sorry about that. Sorry, I've been sleeping all day. We had a very big party yesterday. It was a big celebration. My boss was born yesterday. Bantu bawe energy stay there. Bantu bawe energy banu. Yeah, ndiba energy guy. Okay. I'm okay, how are you? Prince Arun, I'm okay, how are you? Talk about the video, Stella, we are listening. Madam, stereo, nkutumide nnyo. Madam Seku. So sorry. Tuli kuchigo, Stella, why are you? We are seeing you are crying now. What, Stella, bring Brian to Magere. Obi, Kevin. Ndawula, Muganda wange oli otya. This girl will cause you troubles if you don't work it out well, madam. Okay, as you can see, I'm here to clarify the air. I'm okay, I'm well. Those videos were made a long time ago. They were made a long time ago. Yeah, so people are just bringing them back right now. So Bambi, thank you, Prince Aruna. Yeah, that video was made a long time ago. There are some issues that are going on right now. But abantu bagezaako okunkozesa naye tebamalako. But at the moment, balabanga sibawa byebagadde, so they are trying to bring out all those videos. But those videos are very old, very old. I'm alive and kicking. Just that yesterday we had a big party. Yeah, so the video is available right now, but I'm very fine. They no matter what to take one. See, we are. Vakubantu Seku waffe. Madam Seku wendi ndi bulungi batumidde nnyo abamanyi mbalaba. Yeah, those are people that are trying to bring us down, you know. Zenga bwembagamba. Okay, I'm here to clarify this issue. Those videos were made a long time ago. I was under duress. I made those videos that are leaking right now. But I'm safe, I'm sound, I'm where I'm supposed to be, I'm working, I'm doing my job very well. Ngera kasikoya bagambye ku live yandabyeko ejjo. We were working tirelessly. We were trying to celebrate our boss's birthday. Nikeke mujiraba. We were just having a good time yesterday, but I don't know where all this came from out of the blue. Still ogenda kufira mu filimu za boss. Asha, you don't know me. Tomanyi mukwano, tomanyi. Nenze kingendo bagamba nti omusajja ono akubiddwa abantu bangi nga bayise mu bantu abamuli okumpi. Nze omu ku bantu gwe bayiseemu. Era essaawa eno, I actually made those videos. If I can remember, it was about 4 to 5 months ago.
a long time ago. A long time ago. And I was forced to do it because I was given empty promises. Nebansubiza tuyotalina sente tugenda kuwa biki, and I believed them. And with time I'm going to disclose their names. But for a moment, just to keep myself safe, I'm not going to say anything. Naye, those videos were old. Nkadde nnyo. And I'm safe. Ngawe mundaba. Brian White is not a kidnapper. Because if he was a kidnapper, I wouldn't be able to go see my family. I wouldn't be on social media. Abamanyi mu followinga balaba. Yeah, on my social media platforms. So he's not a kidnapper or anything. Yeah. So you know, foundation je evudde wala. Fa babiri fa bagitandika abantu baagala gisuula, abantu baleese ebintu boogedde biki, naye ebyo byonna tujja biyitamu. Nze ng'omuntu, who paid you? Nja mubagamba with time. Right now my life is more important. Naye nze nja mubagamba when I'm safe and secure. Nja mubagamba. Yeah, but zino zonna biba bikonde biveeyo mba mafia, naye tetubitidde nnyo. That's mean yegwe mufere. Siri mufere. Did you report those guns first? Enda balop era mujja balaba with time. Nali manyi babiva nako. Nali manyi babiva nako olwokubanga nagaana okukola bye baali baagala, nga manyi babiva nako badduka. Batya. So I'm even surprised nti abantu essaawa eno lwe babijjayo. Kitegeera. Yes, ndi mubi. Yes, I did it those days. Ndi mubi. And I apologize for that. Naye abamanyi bamanyi. So I'm not here to apologize. I'm not here to but I'm just here to set the record straight. I'm safe and sound. Sina buzibu. Ebyo byonna bikadde babikomyawo bukomi. Abagezaako okwonna erinnya lya mukama wange. That's it. Era amannya nze ng'omuntu nja kuvaayo ng'ogere nga sitidde. Kitegeera. Brian, abantu bakwetaaga. Yeah. Abantu bange. Kasukali keeko. Simanyi oba tukongeremu. Ngenda bagamba bana abantu bameggane baluma. Bahati, there is no snake in the house. Bahati, waliwo omuntu kankunyonyolemu ekintu kino because olwaleero kambawo ekyokuyiga. Buli lwotuuka kati kambabuulire biki ebintu ebisinga okunkubisa. Biki ebintu ebisinga okunkubisa nga n'abantu benkolagana nabo muyina obbasaasira. Nze waliwo project eyo gye nasooka okutuukako eyali ekyusa abavubuka abanywi b'enjaga ababbi okubafuula abantu abalungi. Kati awo nakuliyetinga obuvuyo bungi abantu ne batandika okulaba nga ate oba okutte kwegamba ku nsako yaabwe. Oshegeera bulungi. Kati nina ebintu omuntu ono basobola okumukwata nga bwe banaakukwata nga bwe mukeera ku makya n'oteeka omuntu ku Facebook. Nti omuntu baamukutte ne bamukidnappinga ne bamubuzayo all over the sudden n'alabika. Ebintu bino ze babingambako actually abawuliriza kasuku. Waliwo eyasooka n'okubyogera. N'agamba nti kira omwana nze nemba because I knew. Nali mbimanyi. I knew nti abasajja banvaako. It was of yesterday if you marked my words.
Nabuuzizza nti akawunga abantu ke balaba nti ke kamaanyi bwe olyaga nti waweddemu nagwamu sisobola kagula oba obusawo bwe bagamba nengabe ennaku mmeka nya abantu batidde kuba bo baali bamanyi nti Brian bamulinnyako n'agenda naye ndi side of mind sisuubira nti ndi musiru nnyo okutuuka ng'abantu bwe bansuubira. Abantu abaana batambulira ku bugubi abakolera ffe abantu ngaffe because people want us to put us down babeera kugamba batulimuli banfiirako nze simanyi na kye nakola ono si ekasi yasoose foundation yonna n'okugiraba nti esiriikiridde yasiriikirira they passed through everyone gwe basobola nze nga n'amasimu ogenda okuwulira amasimu gakubiro omuntu nakwata essimu yo n'agiteeka mu likoda musimanya ate wali kodinze omukulembeze simanya nze mpise mu bintu bye sasobola bagamba bannange bantu bange ba Facebook my fans mpise mu bintu bye mutasobola kukkiriza bye muyinza olowooza nti film it's not a movie ngenda bapostingira omuntu ng'ali mu nnyumba ngazze kunsalako obusazi naye nga nina ki security kati gwe ekyo kivaawa like Mimi, you would say she looks miserable. Yes, omuntu waliwo ebintu bye bakuteekako buli lwakuba bakuteeka mu bintu omanyi waliwo omuntu akukwatako nga w'amaanyi kankubuulire waneeno k'obaani olaba ne president tasobola kuteeka muntu ku house arrest nga tayagadde ye nga yaki Stella is the person eyebeereddewo abadde ajja akola ebintu bye ng'omuntu yes jaliko ku live kakuna ategera bulungi nemwe mujja kulowooza nti bino ebintu tebyeexistinga mu Uganda they really exist omuntu akukwata n'akugamba obujulizi okitegeera omuntu nakuteeka wakutadde mu koona nakukozesa byakukozesa Uganda wano weebiri mwe mudda baganda bange mwe mulooze bagamba nti esigiri yanjo kirabwerere kati bana abasajja bafuna ba influencers nafuna kati oyo omusajja simanya kati ng'oyo omusajja ataddeyo ebintu oyo omusajja bw'oba otunudde mu video bwe kuva dda is trying to put me down. Kuvada. Nzi simumanyi. Nza respect buli muntu ali ebweru eyo muzira. Akasente kobo okola ka bills. I respect abantu abali awo abanoonya akasente. Kasente kawo sika nanka. Ne lwaki onoonya akasente ngaba nno lwaki ate gobeere eyo. Bobo oyagala kudda wano radio weziri. Bobo oyagala kola ku ma TV. Ofune credibility information ne tuli kumbeera tufa moja fan base eriwa nze kugai nina abantu njagala enkyo ogende ku live nzije obo ina abantu bano obo balina bano ne muli ku bantu mubafiirako bufiizi muddidde ebisajja ebitalina makuka kiba ekyo kibala mu bano abantu benna tekibalina Sajamfirako, chimfirako, and I have a right to talk to you like this, to address you the way I'm addressing you, because nkuinako evidence, ngonjogerako. Erine kuwoli yangi. Sos go sikutia, sina na wenkutia na wojiwonza kunziza mchisenge mwate njogere bwenti sebo. Gwenda chimanya, ncholi mulabe wange. No. God Mary, you said, but no. Muni mwa abantu, I'm telling you, if you follow this guy, no nyerezaka ebintu bya every time ye muntu abade biased with my work. But I don't know him. I don't know him. Nze omukulu namubateera bulungi nnyo ne mubawa bulungi nnyo mu ngalo ze. Mu ngalo zaabwe.
Neba ntega kino, abye kino, atutte kiri. Simanya asula abantu mu kkubo, simanya n'abakasukeri. Are you insane? Nula mu musajja omukulu ayimiridde mu kamera olw'okuba baasasudde obusente, Mr. President should come in. This is impunity. Oh, you say I've been I was masquerading zijaka abantu abawera simanya emitu simanya abantu abawera 10 simanya bwe banteekayo bameka abajja wali kugundi. Muli akono nabono nyimanya ga abantu mukunganya abantu bajembo baswaza abantu. My dear, mwe mukula temugenda kulaba na kugulu mwe basajja mmwe. Kati goli ku myaka ejangu nzala buzazi naye owulira nkutta. So what I was doing nani kikola straight from mutima. Manyi abantu bonna mugenda omuntu ono mujja musalira omusango nenze kankubuulire nkugambye Uganda we yatuuka. Bwe mba mulaba ku film yafuuka movie bw'oba toli careful. Omuntu asobola okubuula kaawe eddakiika naye ng'abantu baavaamu okubavaamu. Ne security, this guy would expose everyone, but ne mugambye for what? Naye banaaba beeyongedde okujja ennyo. Tujja kubajjayo. Because nze ono musingako obukulu byenda byembirabye nze ne bwenfa ne munnange ono mwana w'abantu saagala muyingiza mu ssaga zaye kubanga bino byonna okumutuukako balumbanze. They attacking me banonya Brian. Mwe mulowooza lwaki siba na family yange? Ne ku birthday temuina kaana kange ke mwalabye nti oba kiki. Si because nti oba mukazi gwe nnina mubi oba guki. No. Bana abantu bakutiisa n'abantu bonoganze kambeerenze ko banfanfe byange. I'm living in fear. Gutekako omuntu otyeche ekintu olw'okuba mbu simanyi oyagala ssente. Mwe mulowooza ssente mugenda naso. Ngezezzaako okwebalama nekubye side nekubye mpita mu 11 eri abantu mbalekedde ekisaawe wa nayo bannumbyeyo. Baganda bange nze kyengendo bagamba amaaso g'omuganda gali mu ngalo. Naye nze ndi mugumu. Kyonna kye munjagaliza bw'abanga Katonda yentegeka gye yagamba gye nja okugendamu ndya kugenda. Nja kugenda ate nza n'abasoose. Mama, aitegedde. Kati ayagala kufinding. Ahegera. Naita mu 11. Ebintu ebitibina mwe baganda bafawa oku Facebook mwe mutugumyamu kodo mune mutusesaamu kubanga oseseza
Bannange nze kyengendo okubasaba sina bingi nnyo byengenda kwogera olwaleero ekitegeerekese alina kyajjeemu akijjemu. Kitegedde? Amawulire agaze nga si malungi gale nga si malungi. Edda muganda wange nga bwe mbagambye njagala kumaliriza nga nebaza buli muntu abadde ku live eno nti obuzibu bwe ndi mu kuyitamu mu bulaba. Naye kadata kagenda kale baganda bange Katonda abankuumire atakuumira mpeera byonna Katonda yabigaba era yabitwala. Naye I will remain strong and you pray for me. Adios.